Bueno, güey, Chuli. Abo basirikare, abo basirikare bagezaako okugobaganya omubaka Kyagulanyi. Era wano we tuli, tuli mu mitiyana, twagala okutegeeza. Wano we tuli, tuli mu mitiyana, omubaka aloba Kyagulanyi. Oye, ya mwa karo ba chakura ni seta mu. Mwani wa pe. Tuli na wa pe. Wali mwa mu. Kwanga mazima. Kiro kwa ni kaba na basajja. Kujia kumala. Oye, ya mwa karo. Ojo, ya sanju. Tucha agenda mumaso. Kula ho. Tucha agenda mumaso. No kubanga tukuweleza. Iranga polisi echale medeko egobaganya omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu. Eyo polisi emutwalaganya. Eyo ye polisi omubaka Kyagulanyi Ssentamu uyo mumasawo. Polisi temuganya yadde okuyimirira okunywa amafuta. Naye nga ffe kwe tuli nnyo tugezaako okumugoberera nga bw'olabye ayogeddeko nammwe n'abategeeza nti mwali nnyo. Poliisi temuganya yadde okuyimirira okunywa ku mafuta naye nga abawagizi be bo mwebali nnyo. Eyo ye poliisi, twagala okuba nga tukutegeeza omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu ali safe ne babaka banne, omubaka Flavia Kalule n'abagabe